sebo nebenyabo kababo msumba wenajja mu kibuga kino eyanyaniriza wade mwenazali banenga mazo kusoma ku university nze nasoma Makerere neba mara okusoma ku university yali wana seba gato yo Muhammad eyanfunira poloti eyange gye nasoko kugulambula mu bwange mumukubireko mu ngalo eyanyamba nanzimbira ku bwerere nga sirina siriginyi ne senta sizirina nga musajja yinjiniya w'amaanyi yali injiniya Katimbo webalenyo webalire ddala n'olwekyo Katimbo tayinza kukola diguli efaananye bwetu mutabani w'omukulu ne sijja kubaawo amwe witinesi kajogere kazungu abe mmengo maliyeyo kirako tumalya akazungu ako muganda wange osomye bya kompyuta n'ebisigaddewo njagala okwagaliza kimu ogenda kukola naye olwaleero abantu abakinga mu nsi muno nalabakosebo mukama wange omusumba omusajja yasoma ebyobulamu bulungi nnyo ne tulowooza nti agenda tutaasa ku kyalo kiyakola kyatumi yasomanga tteeka n'agamba toileti w'ogizimbye wakyamu ate w'ozimbye kkubo kyamu enyumba bamenye ne tugamba yii munaffe kutubadde tusuubira omulala yasoma amateeka ng'anze naye bwakeera enkyanga agaba okwata ku mbwa section 2 subsection 3 efuga ebiteeso by'embwa oba omenye etteeka n'atumalira mu kkomera kompyuta ennaku zino zize mutabani wange twagala otutaase ekisembayo tugenda kujja mu ofiisi zammwe naye gwe oluganda olumanye kaasa kano okutambuza kaasa n'ebisigaddewo kyekindeeta ffeffe kanzi gy'okusabe kyenkusabye omuziremu mu luzungu zatamanyi luzungu tamululi olwaka oluganda bana abasajja baabano mukama wange baganda batabani bogwe kiyambi mu famire muyingidde adinzeko bu adinzi paliu naye nga baali basomadde ate nga bamazimu nze yampa ekyapa taata wammwe wuuno wa ekyange kyensulako ekiriwo emitwe njagala obeere w'amazimu njagala obeere mwetoowaze yongerako okusoma eyo ediguri temala seribogwe nasoma ediguri esooka nensoma eyokubiri kakati olwaleero bwe najja okwesimbawo nga mmeeya baga nkyatikala akusajja tekasoma neŋŋamba bannani bana baagala okusoma baagalabo baagala batya nenzirayo nenyongerako kakati bakandabawo tipepeka seribogwe akoze eki seribogwe agenzeemu aga katonda era ekyoba olabanga biri bye nali nyambala kati olwali bagamba piiti ng'amaze okukola ki eri ng'amaze okutuuka njagala okwebaza naye ekinsanyusiza kiri kimu ekidaala ekyo kitulaga nga bukyali okusoma kuwedde emyaka nga gikyali baaba emirimu noonya emirimu naye nga waliwo wanaakulabirira sirimu gyali mungi ebyo ebyana ebiri awo byendaba amazima ebinyirira obukadde buno bubi obukadde bubi era akubate ne Katimbo naye waali naye nga katona nandikoleddeko selection obeerawo togedde mazima birabika bulungi You are beautiful and you are handsome. You also make a selection from that. Mugambye bubi nga maliza ebigambo byange mikwano gyange najja ku lulyo omulundi guli ku bulu bw'abameeya ne mumpa akalulu ne katamala nali ku migo n'ebisigaddewo byonna najja nali eki kyekyasinga okunsula nze najja leeti ne munenya pepe kaserebokoze leeti kati olwalira amazima ga katonda nkakedde emyaka etaano ndi mukalulu mbonyebonye emyaka eki nzinse neze ku mbaga neze ku duwa graduationi twala moses awumanyi kati mugenda bamwesetinze kati bwenva mwono gwangenda okuleeta tata maama yalazeewa bakazi babulya ku mikolo mwami Katimbo nkulabula ojja kuwoza omukyalo ali eyagala mmere gyosonga omukazi talina emikolo giyimiridde banna naye kati obuvunaanyizibwa ebwamunuuna era tulina ekizibu ki buvunaanyizibwa tibwe yatusobozesa ffe n'okubeera wano bannaffe bangi bagenze naye ye atukuuma mwami Kayongo mwami Kayongo jangu mpola banna emyaka bwe gyetoloola tofaayo mwe abaana abato ne batateekako obuyimba entambula ekwogerera oli kito ono nno yasoma ne moozi oyo oli bwe bamutikkidde eddiguli ono naye agala kwetikkira birala bwotyo tandikira awo kwadira kiika 2 nya alex yanza nnyo omukisa gwompadde manya ganya nze yalesisiri bakadde bange
twesi minyo kubanga tuli wano e jionge lako tole muna vya mfuzi jionge la mwamba afuta yoto mulagi mulagi nama bakate bangi tuyanza nyomu kama upsoso kubira wano unako lwarero nyonge lukubiba za mwena abasobodi lukubira umwebali nyo kutulaka mkua nogo kubatu libana ba mwe mwebali kubira wano unako lwarero Nze Kayongo, Peter Mutumba. Nsonga lwaki tuli wano olwaleero lwakuba nga Moses otuuse ku kyoliko. Mukama yeebale kusobozesa kukituukako. Lwakwati mwanda bye muba asoose okujja kusoma naye naye omutuufu yenzo olw'ensonga enju etandikira ku musingi. Moses nasoma naye okuva mu bebi. Era neebaza nnyo Madam Face. Webali nyo watulera ku mother care notukuza katikiga na makungula gonyabo. Moses webali kusoma. Fena elulio kubo. Bavubu kabananga bali wano. Chemba saba mungire muamanyi. Yade vitanti okusoma. Wantebacha afuna milimu. Na ye kweso mubene baru wayo. Omkisaguna kuatireyo. Mungeremu, mungeremu dara. Moses, wekwe, nafuna degree, ila ya suma usumesa, ila musumesa. Neku usumesa wogo, ninaje musange yo, nga tude manju, nga gase kama ilu njini njaka. Ninga musumesa ya suma. Moses, ebintu tebi kuyingira mu. Wenzo usumia tine vikuwa tine mbukuru. Kwa nani neunyo blango msumisa? Ata vize mwe mbanyo. Elipisa tuzebaza. Bakade bafe, insaba tongere okuigiza bane dini. Ate chongere kumpisa izbatezi webu kama Uganda. Nze? Moses, nekube dali nakute? Tubeire musinga tulibabili. Okuteli ya teknoloje kwa kuateli ya mkule mbezi. Mende kuisimba ukuchi. Ja, mbate nsaba woli wona, wete keteke. Kubanga kwekwe ngeda okuta kwe maromu kukwona, mweta aganyo. Susobola kutasika yo chigambo che, kusaa weno. Kuru Keefah, nebando wona. Success is a public celebration. But failure is a personal mourning. Thank you for succeeding. The moderator celebration. For a baby, Nene, Nebby Amani, Gabby Travon or Valero. Was a devil fame, one binomi Chala Patimbo, Ojawange, or Pojama in Naneva Mama, Variao, Bewa Fensube, San Yusenio Kuvalava. Oyokojawange, Vanange, graduates. Kale ni wangu wande nga yivade vinji, nga yivade sani nga ukubela mchifuchi, no? Ukuyoza weza kweja, ulufanyuma uro kusoma. Zeba lama zedwa dichironde hali yeti. Musumba wali kusenti dastani, ule chisacha mkama. Tena kulembela pavubuka mbulabiti zuwe mkono. Unakula leo badilo pavubuka mbulabiti zuwa fi. Mkono kama natukule kee chirunji, atina atuwa vajifu, na atiba vubuka mbula kalifu. Now you guys that have come to the field, I'm Sanjay Mugezi Churchill. Yatuma Uganda, Kula Africa. Muyali Kechi Sirumbu, Echimonde. Musomero Jia Sokera, preschool. Neba mfutu rana, yaba somesa wanene watu ula staff. Neba kanya nchono, tasobola. Kusaji na kustandardi ya somero ya fe. Tai is the standard ya mwiti dide, tufubutule. Mbude mfubutula. Akasomera kala wansi ne kamani dizane kamulela ne kamuna chalinga kubanga balaba potential muye ruvanje manafu ko musaje wa amani prime minister mulamba ninga bali ba elia force street child maybe atino yagamba we may not all be famous but we can all be great because we can all serve musomie Mumbere fana wetu.
emirimu nga gya matankane enkola nga tekyategerekeka akola ekituufu mubi akola ekikyamu gwe bawaana agiwadde omuliro ensi n'ekuba mu ngalo n'ebiringa ebyo bwaba mu kyaki nebasula n'obutebe ne babuwanika naye nga bufere ensi bwetu bwerowooza kati mwe muzze mu nsi efaanana bwetyo mujje muweereze namba wano okusuweereza kwamwe kusooka eri mukama katonda bwe munamu ekifo ekisooka ajja kubayimusaku all levels ajja kugulawo n'enzigi enzigali kubanga abantu byasuubiza Deuteronomy chapter 28 verse 13 tunaaba mitwe tunaawangulanga tunaagendanga mu maaso abo bokka abawulira eddoboozi ne bagondera katonda si byabwerere ne kuliko condition kuliko standard kuba kuli kisuubizo kya mukama kubeerako standard tamala katekawo kisuubizo naga ntigenda bugeza bulatekawo kisuubizo atekawo ne standard bwe munaakola bwe muti munaakola kino kye kinajja gye muli bwe munaajeema munaaliwa n'ekitabo bwe munaagonda munaalya ebirungi eby'ensi genderera mu kugonda okwo the world stand aside let you go because you know where you're going amagezi gofunyega leeta mu nsi oweereza abantu kinakufula omuwa omuwendo kuweereza tojja kuba famous nga fefeka serubogo mukaga afe ali wano nojja kubeera great kasanoyo ajuluza omutima gwo okuweereza abantu ba mukama teri afayo tuyagala feka feka wenye watu mbunyikwe wetu wetwayimbanga nye nasome kote yangi zenina diguri no abantu baagala kulaba okusinga okuwulira kola ebirabika ebisigadde byonna bye badde boogerako wano byokuwasa omukazi olina muleeta mu kyaki ate n'obeereyo obuzebuze oli ku high table Obama yagamba always keep yourself on the high table once you're on the high table era okusuubira kukutira eyo n'omwana w'abendi obutumbize embuto oba olonze gw'olonze muleete omusana obufumbo bulongooke oyo ye mutuufu ye muntu omutuufu abeera ku high table diguli ye olina okugiziika maze speeches in Zimbabwe at Kudia Cage. Nangi saisho kusanga manya gange kwezo gambiri nyaki tata lina ulide sana nabukaba kasoira nawe manya gange mze salongo sana dawu sana sana WSANA mpulida panange nange kanega tuwamu nebananga bavute wakuru sanyo kila kumunafi keva kusaidi wano nyimiri deo mbichie bienja ulu ukusoka family vamu kefa bana bange ate chisira chechimu basukuru bange mchala kachimbo Jennifer Naruoga uyu mwalo wange wa mtumbwe mwanyi naze jeni nabanga ya mzala so uyu mwana wange ekisera kyekimu yali jajjawe mugenzi ebisanya mukasanze namusikira nasikira wijja lamba kati awo mbeera jajja mwami kachimba mmanyi mukulu mwami muse twamuliraanye bonna batabani bange njagala okutwala akakisa kano okwebaza katonda olwa muzukulu wange Keefah muzukulu wange Moses okutuuka ku kkola eyo okusoma si kwangu nagezaako nze nembita ndaba tebigenda gezangako okusoma oliraba nerewe
The most serious note of Sumapuzim. What do I have to give them a good wow? I'm over here for the world once we see this Kenyan of you. So when the Bagamba Mosukuru and God and Kopara Mokazi, just so that this is the opportune time. The Kurang and Adva Densaba, the Mokirize, Omano Yachari Moana, Atwaze, cool. Sumapuzim, Kuba Mukamba village to swim your conga to the Bakuru. Na yubu kusuma kubukuru kwa lachi? Kumenya. Zenange, nasuma kaka tunutunao. Tabu nalaba mwebi ronde mu, chumaino mwizibu. Na ye, walumuna alimu klasi. Tabana somesa, bandi yao, mga umutu wako kuna kuruji. Bano, wama somesa, mba itabali kicharazi. Ja, akamba ya gara Daudi. Mbae wendi, nimi raa wiru, Chibangamba. My young Amba, Chibapa Galadio Mani, Gachi, what day? Chigger Chingamba. At our Nadino Pimam, Vemo, or Vasomesses of Mr. Malikcha. Nay, what attention, you wanna. Chigasaboga Matino, I think this do it sing at Chego. Malok Soma, Finimache, Dala, every tangible, number tangible to take it. The cream of the cream be about to have it by the way. Babble it to take it. And the bad dove from Kamalapem and Okolako, and the younger could be Okuri, Neok Satu. Nothing of family to Funom so called a doctor. I'll tell you no one peeps so, doctor, enjoy me, their philosophy. Take it. So, bad day is the one always squat at Annabo. So called it Tavana Variabola, but so called it. So called put up the queen too. Kundira kaka tuno nze nange ndi mukozi wa government mala mu Chambaga University nange nasomako wate katono nina yeye diploma yange fak nasomane primary ne kindergarten ni are nayo diploma ne degree yokubiri yewu satya nemo bintu bisibyangu Nyambakalo, au basisuma bachari na mbavu. Take it. Ndi senior sports tutor university Chambogo. Mutende na guwange kwa sports science. Ibiye mizanyo. Nzi kukupa wucho mpira. Na ukula projectile wa kafu. Manyati muda chika. Wesu kina kuhira wali. Take it. Mbukasu kabuachia wakazito. Manyati wuko seza. Mbukumba wengati. Binyuwa wengati. Area yangu. I am a sports scientist. Take it. I want to go to Banjo. Banjo, I'm going to go to the singer. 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 I'm going to go to the Pamali deko itaka ichalwa jacha dondo. Mama ulido mugenzi na mkasayidi na nabaja. Mama azara. Tenga kwa yavaku unse chayungi na kuzara mwana mbrara. Kale ituwa mali deke kukuru na hitwe waza katonda. Mabade na fume wali tukwela na fe. Mabada atambu zake miaka kubanka ula wanze kazi nsembayo. Mabada uze miaka sato kore ichasa. Mabada danga katonda mabada mwado ula. Uvuyi buli walu msanja umuamfu sabahimu kwa walu msanja kwa imirina. Ita salongo, wafu wa salongo tibabu yibuza wa salongo wawila. Salongo dika libi ustoni mbongo. Kwa yumutabani wa imuano mkulu mfamili ya Chief Finance Officer to local government, Michiana local government, district local government, habira seta wa kumpi. Kantu walu mkisangu nukwanjulila walu mchalo na mwa yumutako. Ate mwana wange. Wanyogira wencho, nzina sikila chitafi. Ona wa muhita Eruneva. Umbrala, Maria. Babu umbrala wuno, na imu wala wangi. Ne ate muno, ama nyidwa nyotino, ate mama wa motabani wa fumno. Mami sekaja, walu mchala sekaja ubi na kuwantu. Oyo, mbade mbuza, mtawano njari, nagamba, nendo za suze yeka. Nagamba tama njari. Embera jetuli mu jibali mu jezo sibirimu naye simbi
sibiri amwami katimbo no mchala ateka ntwala kisa kuno kongera okwebaza olw'omulimu gwe mutukoledde kimukoledde abaana kitimbasoddemu mwebale ne mwebalire ddala baweredde ku baana banne mukimanyi si kintu kyangu okwata sente z'otateekiseyo kyoba zinaakola ki zakusuubula oteekayo buki buteesi naye omulimu gwe mukoze mwebale manyi abantu bavayo ne bagamba ne batendeza omuntu mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kusomesa baana kikulu nnyo waliwo party ya graduation gye nalike mabegeyo wiki tena nakwera ni bantu bebaza mama mukazi yeoze sente ku lw'abaana kazi yeoze sente wano nenda abantu nga bakaluka bimaziga mu kifo ky'okukola ki kyokusana kale kwegamba sikuwe mulimu nnyo omutene ne maktata katimbo mutabani wange muzukulu wange ne muwala jenifa ne bawala bange abalala mwebali nnyo mwebalire ddala mwebali nnyo omutima ogwo mwongeremu amaanyi ndabana abalala bakyaliyo bongere kanzire wano mmalirize bwe ŋŋambye nti waliwo ezisikirizamu bana bakuwalawala simanyi oleeta abantu mu kyaki bikibikibiki okay simanyi okutunita mutwala muntu mu kyaki neze nandigambye I think there is a priority you have to shed your priority kikyosooka nakyo kikyosembya nakyo nja kuvaano okikiikane n'abakazi kindi ugula butandiza okuti bizibu ebintu bino zibirabye zikubuulira wenda musika mulooza byamanyi we naizi njagala nkubuli kizibu sooka twazeeko bino nojja bisanga te byansi mukama ngaakwadde obulamu ntijja bisanga bane abatikkirwa abalala mwebale nnyo okwewagira simanyi gye muyise gye mubadde muŋambye ba I don't know ndoza mwene muli bandage university iyo ninayo attachment special attachment ogenda buuza sajja omumpimpi bwati nonyinyonyola engeri gye nfaananamu bajja kugamba nti bamumanyiiko otegedde eyo naye university yange nina bye nkolaakolayo naye mukulike empewo yenkya kuliko okwewaayo naye ate ekisinga obukulu mwebaze katonda n'abazadde kuba bataddemu bingi mwena usimanya nasasula abazadde okusaawa eno ye mubeebaze era mubawa ekitiibwa mc mbadde saagala kulandaga njagala kuyita mubinzi bibimpi ngaowepanzi wasala ekkubo nga nebaza abatuliowo emyoyo banemwe bali nnyo okubeerawo mwebali nnyo emikisa gye muwa abantu ba katonda mwebali nnyo mwebali eddala kunooza kaera kantu alina akakisa bannabyabufuzi abaddewo enjiri tugiwulidde tubasabire temumanye tutali mubeereyo ate mune tuvuge tetunaakola ki sebo tweyanza sebo webali nnyo webalire ddala jajji omulonje eddala gwe basinga abagenyi baffe mwenna munzikirize mukisa gwe bampadde ngukozese ono jajja wange naye ate singa siiye looza n'enkofiira eno sandigyambadde era enkofiira eno ndaba edi ku mutwe naye mu mutima ŋŋamba yandibadde ajambala olw'ensonga nti tusoma okutumala kumala ebibuuzo bya senior 6 twanoonyaako we tusomera tugenze ekyambogo tugenze makerere tugenze wa ne batuwa naye nga betusabye si bye batuwa nenzira ewaka ne ŋŋamba tukoze tutya tumukubira kasimu tumugamba nakoze wenti ne wenti naye mbadde njagala kukola twagiyitanga ID nkoze ntya ndejja eyo kiri kitya aŋŋamba tofaayo gwempeereza photocopy ya results nze ŋŋende yakukubira nenzimuwa era waite banga aliiryo aŋŋamba admission batuwadde tusasule sente bwetuti byonna netandika okusoma era singa teyaliiye yajja mbadde nsaba mutima omulungi kkiriza akalabo kano kuba ku mutima gwange okatwale ntwale byonna mukama emuse olina n'obusungu omwana oyo naawe nkwaniriza
masitala zozi wa speeches na ye mpulida baogela binu njibiere ni chitegeza mama fula wa kwa bibi eh zeku bibi kiboge jachi njia ni omi Tunaalaba. Kati no bebamala, awo mama fulu.